Minister avunanyizibwa ku nsonga z'ebyobuwangwa mu minisitule y'ekikula ky'abantu Omutuzo Peace Regis avuddeyo n'asambaga ebibadde biyitingana nti gavumenti yagala kutunda kifo kya byabuwangwa ekya National Theatre. Ebyo si bituufu nti gavumenti eyagala kutunda ekifo kya National Theatre. Gavumenti eyina programu ya kutunda, eyina programu ya kukulaakulanya ekitundu ekyo. Okusinziira ku Mutuzo, gavumenti eyagala kuddaabiriza kifo kino na kuzimba kizimbe kipya kubanga yeetegekera mwoleso gw'amawanga agegatira mukago gw'obuvanjibwa bwa ssemazinga wa Afrika okugenda okuyindira wano ku butaka omwaka ogujja. Omwaka ogujja tujja kubanga tukunganyiza wano mu Uganda banaffe ab'omu East Africa, Rwanda, Kenya, Tanzania, Burundi, Southern Sudan ne Uganda. Amawanga ago gonna abantu abali mu bintu ebyokusanyusa, ebyokwambala mu ngeri ya kifirika, ebyokwogera olulimi olwaffe, abalina bye basobola okutulagako byonna bajja kujja wano mu Uganda. Minisita ayongeddeko nti ekizimbe ekikadde baakukirekawo era ng'ekizimbe ekipya ekigenda okuzimbibwa tekigenda kubeerako ofiisi z'ababaka ba Paalamenti nga bwe badde byogerwa wabula ebifo ebyobuwangwa n'emizannyo. Paalamenti erina ebifo bingi. N'olwekyo pulogulaamu yaffe eya gavumenti ey'okukuza ekifo ekyo strictly ejja kuba nga ekwata ku bannakatemba bokka. So ekifo ekyo kijja kuba kya bannakatemba, kijja kuba kyakuza bitone, kijja kuba kyakuza buwangwa bwaffe, si kya Paalamenti. Bwe twogeddeko n'abamu ku bakulira bannakatemba abagikakalabiza mu National Theatre, bategeezezza nti gavumenti eri mu kubuzaabuza abantu. Kyemanyi mu gavumenti yaffe mulimu ekintu kye bayita siyaasa. Kati gavumenti yaffe yajja ne siyaasa. Basooka ne bakulimbalimba n'olaba ng'ekyangu kye bagenda okukola, naye nga si kyangu, nga yo si yeteegenda. Olugambo lugamba Paalamenti yaffe weeri wafunda. Baagala okugaziya Paalamenti ebenga ekitulamu abantu abangi. Essaawa eno abaka ba Paalamenti bakyapaakinga mu Paalamenti, bapaakinga ku National Theatre olw'ensonga mu Paalamenti wali parking. Kati mwetegereze nnyo ekigenda okudda wano. Abasajja bano omuntu omulabe wa kusemberera akusembera era ng'akusemberedde ebisigadde abagenda bitwala. Ssempijja ayongeddeko nti nga gavumenti tennabaako kyekola esooka yeebuze ku be kikwatako eryoke yeeyongereyo n'enteekateeka zaayo. Ebintu bya National Theatre bino byakwata mpola n'obwegendereza. Si buli muntu nti ogenda kumala gajja wano oteekewo enteekateeka ku National Theatre. Ekisooka sooka olabe stakeholders bagamba ki ky'ogenda okukola bakyagala. National Theatre ky'ekifo kyokka eky'ebyobuwangwa Uganda ky'erina okwetoloola eggwanga lyonna. Ekifo kino kyazimbibwa abafuzi b'amatwale mu mwaka gwa 1959 okusobola okuyamba ebitone by'abaana ba Uganda omuli okukuba ebifaananyi, okuzannya katemba, okuyimba n'okukuuma ebyobuwangwa. Ku lwa Kingdom TV, Nasaka Joeria, amalindirire. This is Kingdom TV.